Kali, mwabali nyo genda maso, no kusubscribinga. Nze waswa Emmanuel, nsinzira kumukutu oga waswa Emma YouTube channel, Trust Media Uganda. Programme kutusibia wako Bifa Organic Access Building, Lubaga Road, Dokita Omukugomu Tendeke. Yaguwa mabele, yesawo gendiwa Dokita Bakuliku. Enamba isimu wansi kuskwini weli. 13, January Spice Concert, Erugogo. Tugedu jijuze. Kali, kanta nikile kumaulide ga Kapeesa, story ya Kapeesa. Elebi kanti yekomyo maulide. Na umle nzoyo. E ya fide yu. Pozi ya fide Saudi? Dubai. Aha. Omukulo ni ya fide Dubai. Story ya Kapeesa. Gente gedeko. Nti omulambo Ogukomezebwawo wane Kampala. Story ya jange tambula okumala kaseera. Na iba deko controversies nyingi. Iba deko abagamba nti si bituufu tuyafa. Abala bagamba bituufu yafa. But I took my time. Ninnoonya mama wa Kapeesa. However, Samuel ita ku camera, but I had a discussion with her. Omukyalo na confirming ya ddala. Era nangamba nti mutabani we yafa. Sijukire mu kusimbuza nasemba omukubira. Yali ali ku interno, Minister of Foreign Affairs. Nga ageza kubanga kola kumpapula za mutabani we. Okubanga zikomezebwawo. Mama Kapeesa yangamba. Ndi yali agana okudamu kunywa na bamawulire. Olw'ensonga nti bali baagana okutegeera ensonga ye. Era mbu yalumwanga nnyo olw'abantu abayitanga okufa kwa mutabani we Katemba. Kyovola bwe yasalawo n'asirika. N'atadamu connectinga na muntu yenna wa mawulire ku nsonga z'omwana oyo. Naye agafulumye n'essimu gyenva mukubira. Edakiika eziyise emabega. Ankakasizza nti omulambo gwa mutabani ogenda kukomezebwawo. Era gentegeddeko nti omulambo gutikkiddwa. Tugusuubira okugufuna enkya ku kisaawe. Okusinziira ku biriwo. So kati yenna abadde ali eyo abaasooka okulooza nti Katemba, abaasooka okulooza nti like za TikTok, abaasooka okulooza nti bintu bya lusaagiriro, ekituufu kinti gayi yafa. Mu mbeera yonna. Tugenda kukola ekyetaagisa kyonna to make sure emboozi gibatuusaako mu bulambirya bwayo n'emikolo bwe ginaaba buli ekinaakolebwa kyonna paka ku kuziikibwa kwa Kapeesa. Ekimu ku bisinza okuleeta embeera efaananako bw'eti ey'okubanga some sensitive issues can be considered as a joke y'embeera gye twetwaliramu ng'abantu ennaku zino. Nti mu Uganda, TikTok, Facebook, WhatsApp, YouTube tuzifude nye z'okusaaga. Abantu bazifude z'okusaagiramu. Bazifude ebyokutwala ng'ebitali serious. So kino kituviiriddeko kubanga embeera mwe tuwangalira omuntu atuuka n'afa abantu ne basigala nga balooza bya lwali. Omuntu alwala public n'esigala ng'erooza nti muzannyo gwe tulimu. Oba ntegerekese bulungi. Singa si lusaagirizo luno lutina ku internet. Singo sanga litwan tuse ku mbeera eno. Eyo kubanga Kapeesa yafa. Naye public n'esigala ng'ekyakiwakanya. Nga balooza ali mukuza birthdays. Balooza anoonya TikTok likes ne views. Nze omuntu yakakasa nti omutabani yafa yali ogu. Mama we. Yeka. Ye yangamba. Nanga omutabani wange yafa. Takuwe ensi eina we mujaginze. So kato mtimbagano guno gutuliko. Gukoleko osigazeko ekiri kuogerwako. Byokola kati ng'okyali mulamu ku internet wano. Byebiri kujjukirwako. Ng'ogenze. Olikera ku makya ng'olina ensonga eri serious ekutwalaganya. Naye olw'okuba abantu bamanyira nti obeera mu Katemba nakola zi stunt. Munanga abantu baligiyita stunt naye ng'ate weetaaga buyambi bwa ddala. Kyovola bintu ng'obulamu nga Kapeesa bwe yatuukamu. Ky'omuntu atuuka n'okufa n'efuuka debating discussion ku mutimbagano. Omuntu n'asigala nga debating ku kintu ekyo. Yafudde. Ebintu efaananako bye biyita torture. Mwaba bakkiriza mwoyo omuntu. Famili ya Kapeesa yafuna tocha ya maanyi nnyo. Kulwokuba nti omutabani yali afudde amoli bagayinaga kakasa nti yafa.
na yenga public techikiriza. Kanobera ngo omuntu yafa olumwa olitenkanya ngeje omukomyao nenge nsitekiriza nti omuntu yafa. Byonna bivudde ku mulembe guno gwe tuliko gwa internet okukubanga fe tujira bange ekyokusaaga. Tujinonyereza ako byaffe. Nyetafayo ku bulambo abalala. Kitalo nnyo era tusaasira nnyo familia ya Kapeesa. Mwina bali mikono gya Kapeesa. Biebyo katugeze okuwako kitulaba eno just birthday update kuwebye bigenda maso full story kina tuka nze wa Emmanuel.